bakwaniriza abantu ne bakutunuulira kubanga nawe wakisiga mu kanisa. So bwe twogera ku linnya ly'omuyimbi tubazzeemu amaanyi, basazeewo okuweereza Katonda si sitaani. Sekyo tulina Lambert yabadde yanekanekanye dda wano, omulala bamuyita Nagawa, omulala bamuyita Amazing Grace, omulala bamuyita Sobola Kibirige, omulala ye Nakitende, omulala ye Saalongo Ntalo, omulala bamuyita Umezi. Manishimwe! Pasa kuri kumaguru pasa kuruka. Fata katambara kusha tukohora mukama. Orunya kwanda urundi. Jeburi. Fata katambara mungarozi. Tuhamagare. No. Tuhamagare. Tuhamagare. Nanuriho. Tukena kukohora mukama. Yeah.